Zabbuli ey'enkaaga mu musanvu. Katonda atusaasirenga, atuwenga omukisa, atwakizenga amaaso ge, ekkubo lyo limanyibwenga mu nsi, obulamu bwo obulokola bumanyibwenga mu mawanga gonna. Abantu bakutenderezenga, ayi Katonda, abantu bonna bakutenderezenga. Kale, amawanga gasanyukenga gayimbenga olw'essanyu, kubanga olisalira abantu emisango egy'ensonga, era olifugira amawanga mu nsi. Abantu bakutenderezenga, ayi Katonda, abantu bonna bakutenderezenga, ensi ereese ekyengera kyayo. Katonda, ye Katonda waffe, anaatuwanga omukisa.